Christianity votes. Ekanisa eteriko bisenge. Tukiriza nti mu Christianity votes. Ekigambo zensigo nga kwisu byagamba. Nti ekigambo yensigo. Yensigo. Era tukiriza nti ensigo bweba esigiddwa obulungi. Olwo amakungula gaba g'amaanyi. Nkwaniza olwaleero. Nzize n'obubaka. Ndi omuweza wa Vincent okuva mu Christianity votes. Christianity votes tuli ekanisa eteriko bisenge. Kitegeeza nti tuli ekanisa ekwata ku nsi yonna. Tuli na ekisira tulisimbye ku kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda emirandira egya ddala egisimbye omuntu omukulisitaayo. Kyeweetaaga mirandira gya Katonda. Mirandira gya ddala okusimba okusobola okutegeera okulugendo luno olw'okulisitaayo. Olunaku lwaleero nno nzize okusomesa ku kigambo ekiyitibwa okuyitamu, okufuna omukisa, okukwatako omukisa ogwo ogukwatibwako, okugufuna. Kye nzize okusomesaako olwaleero. Naye bwe naaba mmaliriza, ojja kulaba ennamba ya ssimu etambulako ku screen, ne obubaka ne emails zange zijja kuzikuweebwa. Ojja kuba wa ddembe okunsindikira ku email, ojja kuba wa ddembe okunkubira ku ssimu. Enjiri eno ey'okulaakulana abantu ebuuliddwa nnyo nnyo nnyo, naye ng'ebuulirwa mu Luzungu. Nalowooza ennaku ezo ne ŋŋamba nti oba olw'okuba tubuulidde nnyo mu Luzungu, abantu baffe aboogera Oluganda ne tubaleka ng'ebigambo ebimu gamba nga breakthrough, prosperity, nga bitulemye okuzza obulungi mu Luganda, abantu ne batabitegeera. Kaakati olwaleero nkuleetedde ekigambo ekigenda okukyusa obulamu bwo, ekigenda okubukyusiza ddala singa onooba okwasa ebintu bino bye ŋŋenda okusomesa olwaleero. Leero nzize okusomesa ku bubonero obubisse ku kubotola kwo. Nkugamba nti wandibadde wava dda awo w'oli, wandibadde wafuna dda okubotola gwe kw'otomanyina kumanya, naye waliwo ebintu Kristo agamba nti okugaggawala n'okufuna omukisa ye akiyita mystery, nti kyama. Kakati nno ebyama bibeerako siiru ezibibisseeko. Kaakati okuggyako ng'ofunye omugezigezi nga weŋŋenda okuyamba olwaleero, n'akuggyirako siiru olw'osobola okulaba ebiri munda. Kaakati nno n'obugagga bwo n'omukisa gwo guliko siiru egubisseeko, naye ng'ate tosobola kugiggyako. Mu kitabo eky'okubikkulirwa Yokaana Omubatiza, Yokaana si Omubatiza, Yokaana oyo ali mu kubikkulirwa, yalaba omuzingo nga guwandiikiddwako message eyali very very important, obubaka obwali bunyambye naye nga buli ku muzingo, naye nga guliko siiru obubonero nga tewali asobola kubuggyako okuggyako ng'alina obuyinza. N'awulira ng'afa ennaku, n'abantu abamu omukisa gwo, omukisa gwa Katonda gwo okugufuna guliko siiru ng'okuggyako ng'ogyambye n'obambulako obubonero obubonero olwaleero bwe ŋŋenda okusomesa, tosobola kugufuna. Kaakati n'olwaleero nina mu meseji eno ekikulu, eno meseji yeetandika ku bitundu omukaaga. Meseji eno gy'olaba olwaleero gwandaba bwonna gy'osinzira okundaba yeetandika ku bitundu omukaaga, eri mu Luzungu ne mu Luganda, kuliko video ne CDs. Kaakati by'ebitundu omukaaga, naye eno gy'olaba olwaleero yeetandika ebitundu omukaaga. Kaakati kitegeeza ŋŋenda kugiyitamu yonna, naye okubitegeera obulungi kijja kwetaagisa ofune obutambi bwonna omukaaga. Ojja kugulanga kamukamu kubanga y'ensonga lwaki ojja kuyiga, ate bw'onoomala okuyiga oyambe n'abalala. Y'ensonga lwaki Christianity Roots twagala gini okunyweza emirandira gy'abakristaayo. Olwaleero nkuledde obubonero omukaaga obubikse okubikkulirwako, ku bugagga bwo, ku kubotolakwo. Bw'otegeera obubonero buno omukaaga bwe ŋŋenda okusomesa olwaleero, embeera yo egenda kukyuka, ogenda kufuna omukisa gw'otokwatangako. Katonda omulungi, yamba omukazi oyo n'omusajja oyo abandamu. Olwaleero Omwoyo Omutukuvu agenda okwogerera obulamu bwo gwe okusobola okubotola
nga okutte ebintu bino byengenda okweyigiriza olunaku lwaleero. Message eno lwaki nagisomeseza mu Luganda ngate ne mu Luzungu gyeri nasazeewo gisomesa mu Luganda nti waliwo Baganda baffe betubadde tulese mabega katonda atuwadde omukisa tetusobola kuwegaana. Naye bwetusomeseza wabaddewo ababikutte amangu ate n'ababikutte empola. Kakati olwaleero nenga nti obubaka buno kambuzze ne mu Luganda. Abannayuganda abali mu America, abali e Bungereza n'abali mu Africa basobola okubuulira. Kakati ngenda kuwulira. Seals obu bubonero omukaaga obubisse kukubotolako. Akabonero akasooka. Akabonero akasooka akabisse ddala kukubotolako nga bw'okabambulako oba oyingira butereevu. Kabonero nkayise okuyiga eddoboozi. Okumanya eddoboozi ki ly'ogoberera. Amaloboozi gali mu nsi abantu boogera. Waliwo ag'abantu, waliwo ag'ensolo, waliwo ag'ebinyonyi, waliwo aga sitaani. Naye omanyi maloboozi ki? Ddoboozi ki? Waliwo eriryo lyennyini, waliwo erya mukwano gwo. Abantu bawuliriza amaloboozi ga babba baabwe, abaana bamanyi amaloboozi ga bamaama baabwe, abaami bamanyi amaloboozi ga bakyala baabwe, abantu bamanyi amaloboozi ga babbosi baabwe. Naye eddoboozi ly'ogoberera nga bwe ligamba ekintu ky'okola, eryo ly'eddoboozi erijja okutwala mu kubotola oba okukuziika, okukusuula. Lwaki toliwo olina kubeera, lwaki tonnabotola nga bw'oyagala, ekigambo kiri kimu nti eddoboozi ly'obadde ogoberera liyinza okuba nga kyamu likuwabya oba nga likutwala awo w'olina okugenda oba nga likulese awo. Abantu bye bawulira kati nga bwe njogera ery'obulamu bwo era nze sisobola kuleeta bigambo biri negative. Ndeeta bigambo biri positive. Bantu bye bawulira bibayamba okubajja awo, okubatwala awalala, oba okubaleka awo, oba okubajja awo, okubassa wansi. Abantu bagudde olwe amaloboozi ge bawulira. Abantu baavuwadde olwabo ababa wa magezi nga n'ebigambo bye babagamba bye babigoberera ne baavuwala oba ne bagaggawala. Kakati ziri ennamba mukaaga naye katugenda kubiyitamu. Eddoboozi ly'owulira lijja kkuya n'oligoberera lijja kkuyamba okugenda mu maaso oba okusigala emabega. Eddoboozi ly'okkiriza ebigambo lye byogera. Amagezi otwala gaani ga mukwano gwo gwa Katonda otwala gaani? Kubanga kakati ensi yo ejjudde eddoboozi kwe gamba sina ddoboozi kerere. Kakati olwaleero njagala kugamba nti bw'oyiga eddoboozi ako kabonero ojja kuba okabembudde. Kankulageyo omusajja omu mu Bayibuli ayawulira eddoboozi, bwe yawulira eddoboozi ne limutwala we yali ayagala. Samweri ekisooka, Samweri ekyokubiri, yes, ekyokubiri, essuula ey'okutaano, olunyiriri lw'ekkumi na musanvu ndowooza. Abafirisuuti baali bamaze okuwamba ebibuga bya Dawudi. Dawudi we yali abeera nga bamumazeewo bamututte. Wano Dawudi yali ayagala omuntu amugambe ekigambo ekinaamutwala ku buwanguzi so si ekimusuula emabega. Yali ayagala eddoboozi eri lyagenda okuwulira era nga mumalirivu okuligoberera. Kakati mu Bayibuli Samweri essuula ey'okubiri, Samweri ey'okubiri essuula ey'okutaano wetugenda okusoma, ngenda kuvumula. Abafirisuuti nga bamaze okuwamba ebibuga bya Dawudi, Dawudi ajja n'agamba Katonda kugangamba abantu bonna byeboogera. Amaloboozi gonna gafuuse ebyogaano. Dawudi n'abuuza Mukama nti, Mukama, njagala oyogereko ery'obulamu bwange. Nsiraanye, obwavu bunzita. Ndi mu mbeera ejjudde obulumi, njagala oyogereko eri obulamu bwange. Numbe oba sirumba, ŋŋende nnwanira abantu bano oba sirwanira abantu bano. Kati ggwe nno eddoboozi, weetaaga eddoboozi ng'obuuze Mukama ayogere naawe, Mukama ŋŋende nkole kino oba nge, so si okusinziira ku mikwano gyo bye bakugamba, so si okusinziira ku mukyala wo, naawe weetaaga eddoboozi ligamba nti kola kino oba ekyo kireke. Abantu bagudde, abantu bakoze loosi,
uruwa marubozi kibaha ulira. Abantu bavu wate, uruwa mtu wa ya kukama tili kumulimu. Uruwa mtu wa ya kukama tili, subulevi, unganisimi. Na wate wabuza katonda kulira dozi. Hili yako, hili yako kama nti, chokora. Bible kama nti, katona kama Dawudi, dirumba. Chokora Dawudi liye dobozi liye ya gara, okurumba. Dawudi na rumba, wala mebe. Bible kama mwenye uruwabili, Samuel sule yoku tano, mwenye uruwabili, Samuel chokubi sule yoku tano, mwenye uruwabili. Nti Dawudi na agenda, balu perazimu, na kubaba, wala be, bona, na basanya uu. Dawudi na kwate vigambu, na yogire vigambu, vigambu, tibu kama anyami. Bie okunungami okubaba labe bange nembabotulamu ngamazwe gabotola Dawudi yawulirize dobozi ya Katonda owuliriza dobozi ki amalobozi gowuliza ngega kusibye mugwavu oba amalobozi gowuliza ngega kuyambi kutwala maso ako ke kabonero namba 1 edobozi yowulira akabonero namba 2 akabonero namba 2 bobobo obotula bonobo onogagawala ke kano obusobozi bwo okumanya ebyo ebintu Katonda byalese mu bulamu obwo kikulu nnyo obusobozi bwo oba osobola Katonda singa akuyamba n'otekera ebintu Katonda byalese mu bulamu obwo awo ojja kuba oyingira mu mukisa abantu bangi nnyo Katonda abaleetedde omukisa naye ne batagutegeera Katonda alesa abantu mbulamu uo. Katonda alesa abantu mukanisa. Noto bategeera. Katonda alesa abantu mumakago. Noto tegeera anti gwe mukisa. Katonda alesa omusajjo oyo gwe yakuwa. Omukazi oyo gwe yakuwa. Osobola okitegeera anti mukisa. Katonda alesa abantu mu business zo. Osobola okutegeera anti abole balese mukisa. Nuruda kugamba. Botegere dobuzi katonda abantu katonda bakuletedde ebintu katonda byalese mbulamu ono sobolo benta printing obulungi notegera anti kino katonda ya kinetedde awobogenda kugaggawala obogenda kufuna omukisa kakati katusome bible tuchali wali mu Samuel esule yo esichoka echo kubiri sule yo mukaga esule yo mukaga kintu kyechaliwo Aba Filisuti bali bawambi ne batwala sanduke y'endagaano. Sanduke y'endagaano yali Katonda yennyini. Naye bwe bagitwala tebaamanya kye baali batutte. Baakwata sanduke y'endagaano tebamanyi nti Katonda yennyini nga bateeka mu maaso ga Dagoni. Katonda ng'abakola ekizibu ekibatagambika. Bwe beetamwa ne bakwata sanduke y'endagaano ne bagisindika mu Bafirisuuti, mu Bayudaaya, eddeyo eri Abaisirayiri. Kakati bwegenda newumulira ewomusajja Abinadabu n'abeera nayo. Kakati bwe wayita webbanga Dawudi amaze okutereeza akubye ku balabe atereezezza ekibuga n'agamba nti kankime essanduuke y'endagaano. Mu ssuula ey'omukaaga ngwendi ngenda kukuleka awo naye njagala okwata ekintu kimu ekintu Katonda ky'aleeta mu bulamu obwo. Okukitegeera nti kya muwendo omukazi oyo gwe yaleeta mbulamu obwo okumutegeera nti wa muwendo omusajja oyo gwe baleeta Katonda gwe yaleeta mbulamu obwo tudda kumunjuga osobola okutegeera nti wa muwendo omunno mwe muli omukisa gwanda olwaleero mwe muli omukisa omukisa gute guli walala guli mu kutegeera ebyo Katonda byakwetoloza nabyo Dawudi agenda bakole embaga bagenda baleeta essanduuke y'endagaano okujijja mu nju ya Abinadabu. Abinadabu alina batabali be Uza ne Ahiyo. Abaleeta be bali bakabona bateeka essanduuke ku kigaali bagivuga bagisindika. Sanduuke etuuka awantu eyagala okuva ku kigaali tugambe ku pick up okugwa. Omusajja wa Katonda Uza ajikwatako Uza afiirawo. Dawudi anyiga nnyo akutula waya. N'agamba nti situwala Katonda tabantu bw'atyo. Tamanyi situwala sanduke y'endagaano eri tabantu. Tamanyi kyatwala n'agireka. Bible y'Oluzungu egamba nti David abandoned n'alekawo. Kakati ne banoonya wo we batereka sanduke y'endagaano. Nkulaga. Waliwo awo omusajja yalina mukiiti. Omusajja yali erinnya lye baali bamuyitani Obedi Edom yali mukiiti yali na mu Yudaaya yali na mu Isirayiri
bebali amawanga ge bali bakuba agenda okubuuza nti abayisirayiri baagala kuteeka baagala kuteeka wano sanduka yendaga sanduka yendaga ye katonda o n'agamba nti oye katonda ddala bayibuli egamba nti ne bakwata sanduka yendagaano ne bagitwala ne bagiyingiza mu nnyumba ya Obedi Edomu. Obedi Edomu n'ategeera nti ono katonda yennyini yazze mu maka gange kamuwe kifo nga munoyinza okutegeera nti ono musajja wa Katonda yennyini yazze ewange n'oba otegeera nti ono mukazi Katonda yennyini yamuleese nti buno obuweereza bwennyini Katonda yabundeetedde mu bulamu bwange kambuwe ekifo ng'akwata sanduka endaga nga bagitereka ewuwe. Bayibuli egamba mu ssuula ey'omukaaga Samwiri ekyokubiri ssuula ey'omukaaga mu lunyiriri olw'ekkumi n'olumu nti sanduka y'endagaano n'ebeera mu nnyumba ya Obedi Edomu okumala emyezi egi esatu. Bayibuli nti Katonda n'agaggawaza Obedi Edomu n'amuyiira omukisa, essente ze ne zeeyongera, akawunti ze ne zeeyongera, ennimiro ze ne zeeyongera, bizinesi ze ne zeeyongera olw'okubanga sanduka y'endagaano ng'ate yali Katonda yali mu nnyumba ya Obedi Edomu. Omanyi lwaki Katonda yaleeta abo abantu abakwetoolodde? Yabaleeta okuwa omukisa naye tukimanyiye obagoba bugubi. Bayibuli egamba nti n'amugaggawaza, n'agaggawaza ab'ennyumba ye bonna olw'essanduka y'endagaano. Kubanga Obedi Edomu yategeera, yafuna amagezi okutegeera kiki Katonda kye yali aleese mu bulamu bwe. Abantu abamu baavu olw'okuba Katonda yaleeta emikisa mu bulamu bwabwe ne batagitegeera. Okugenda ku lugendo lw'okugaggawala kijja kubeera singa otegeera ebyo Katonda by'aleese mu bulamu bwo. Ke kabonero namba 2. N'obitegeera n'obikwata bulungi ojja kugaggawala. Bayibuli egamba nti ne wayitawo ebbanga ery'emyezi esatu Dawudi ne bamugamba nti Obedi Edomu agaggawadde olw'okuba sanduka y'endagaano eri mu nnyumba ye. Dawudi n'agamba nti egenda ekimibweyo. Dawudi n'akola arrangement buto ne bagenda ne bakima sanduka y'endagaano. Waliwo abantu, ebintu, Katonda omulimu ogwo gwaleese mu bulamu bwo. Business eyo, idea eyo gyalese mu bulamu bwo tebizze buzzi by accident, naye Katonda alikuleredde okuyisaamu omukisa. Osobola okukitegeera kati njogera ey'obulamu bwo olwaleero nti omusajja oli mu myezi esatu yali amaze okugaggawa. Nange ngamba mu linnya erya Yesu, mukazi gwe oba musajja gwandaba olwaleero, singa onoomala n'otegeera ebintu ebyo ebikwetoolodde mu maaso go, njogera nti Katonda agaggawaza mu myezi esatu akyuse obulamu bwo ate era kigenda kukubaako. Gamba nti amiina. Kaakati ako ke kabonero akokubiri, akabonero akokusatu, akabonero akokusatu omuntu okugaggawala kaba katya? Ngenda kukabambula nakugambye nti buno okugaggawala kuliko obubonero envumbo okugyawo ng'omuntu akuyambe n'abubambulako kinnakimu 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 tosobola. Akabonero akokusatu ke ngenda okuyambako okubambula ke kano, obusobozi okulondawo ekituufu. Okulondawo ekituufu, osobola okulonda ekintu ekituufu, osobola okugobera nga bakuteekeddwawo ebintu ku lusaniya. Olina amagezi, olina obusobozi obusobola okulondawo nti kino kye mba ngenda nakyo, oba ogendagenda n'ebyo ebimasamasa. Ensi ejjudde ebintu ebitabula. Mulimu abakazi abawanvu, mulimu abakazi abanene, mulimu abasajja abawanvu, mulimu abasajja abanene, mulimu abaseka, mulimu abalina akasimayiro nga nze, mulimu abanyiivu.